kubera nga tubagoberera enjigiro twasomera nga omwana amanyi geography kati nga atulondobamu ivanike kwef adam mujengende mbayitiremu naffe ne tukwata ebitabo n'agenda n'atuyitiramu naye asaba banyonyola kintu kyonna nga nedda nga ye ekimuwa amaani kubeera yatuyitiramu katwala abantu mulamu enseno nga bwe batyo ye nga ye ayagala kubeera nga ye gwe mwogerako ee bannankoze tetukyafudde bannaye webale kujja ha waleeseeyo embi baaba ogiyise nze ompiseeko neŋŋamba katonda yagenda nga gwali mweyo nga webatyo webaagala isn't it peaceful omuntu n'obeera ng'ogamba akati kati gundi alina kye yeekolera oyo ye namuta akatugambe nti ba family members sister nga alina ka business ke ekyo kiwedde ate sajja bbeezaawo omwana we muganda wange naye alina kino kyakola sitet naawe n'obeera at peace n'okola bibyo nga abantu abalina ssente nga tebaagala bawaana batono That song has a very beautiful message woluliriza obulungi maye mwagala nnyo ebyalafu buli ssaawa ne musindogoma naye mulimu ennyimba nga just information okusindogoma nga kinenemu bannange awa zezifuna awadzo sianjia nyamba za odhaku oluwa lero skati ni cha madara ya kuwade bichi skati ya madara ni kato chigu kaa uwa chiko mao paka wansi madara ugalama ngera umanya madara kwa biku la kudaye so kanzi kakane timoda gunumira vwe wade lobo zati bako sizambu kwanso so usawulo gena kusianji chine tikachiri mkala zezenja ulo ne msaizi zezenja ulo ne mutopo ene ngeri joya galo kulabi kamu asobola okubanga kwa saganya asangiwa machindie ngo ise mobitala ngo ise kupolisi barracks kuguno mkono awagulu asangiwa ajja kuba akola kwa blu njinyo njini dala wa mkubide koku 0 5 8 5 9 10 18 kumi na mukaga kakagato kano kati binonze bampanze ne matchinga akagato kava kati mukubira sino gawe leroge na kumpa kalachi no maana okubira na kitendo gamba kati mpaka leno kati munze oli wampa nga ngamba kati na kitendo yandi ko kumpi maso omuga makati bampa ndiye bana kulabisa jali kati akabla kaiso ko kalekere kati mpaka yelo kati soka si ndi na mpa de nation mga bampa de bat ngenda kwa kwa gato kati ngabi ne byechi chalo lumuna kunubira bi no sombe bwa notafuna budokolotya Cheche, tinsoka kufa kubia kwa mbala. Kufa kubia kwa mbala. Era bino yangu wangu kwale. Nibi ya isembayo. Bino yangu nari inze dati kamarofu nengoye. Engato. Very responsible. Enamba ya dora eri 0 7 8 mukaga. Biri mukaga 19 9 mtugenda mu festive season. Bana enamba ze nanga kuno. Dora ne Grace mwegende leza abafere. Bakuba masimu simanya nga nga toza abagole simape ya wezi tisimaa bichi naena mwemubere smart enough business mwakaji ingiro basi sachua jabai gilize chuga Kampala ok kari banange Edrisa Kenzo Msuza 12 ali kukolole hair strip bani mjentu wagire lulu mkaga lwa week no haba imbi okuvebwe lwe guanga bo napa kuwa mbode naba gina naba kupa mchisawe chiechimu na kwa taba imbi cream ya yuga na jikuwa mchisawe chiechimu kumitwale bidi VIP mitwale etano tebobu kadebu bidi nobobu kadebu satu nobobu kadebu tano mjentu wagire Eddy Kenzo ye festival esoke de darange teke kedwa muyimbi eno sironchi si concert festival abana bagenda kweyagala tugenda kola face painting hafi ugenda kwambala kampika wanvu oyaga nyambala kachi mukwana abantu balageko lwapana nafuna obuzibwe kalisizo abantu bangamba saimo omwana mwana basajja bali nyo kisawe omwana oyo gwamu manyi tumutisiza amaaso kali ko olukino ninyagala nombalimbe nangamba nedda Neyambali balageko. Nkale. Eddy Kenzo Festival fina basibani yoni kubechi. Tubereyo. Kakali Simba Automotive bakulete pichipiche manjiduanga Yugi Boss. Wabayagalu okubango jifuna. Owuli obula mbukuruma. Biri ya habili mwebili tomubala. Nemiyako osazo gama liguno. Sigenda gubala. Nechigechi. Osigalu okuze. Kakali chogendo okukola. Fune baruwa ya ero sinenda gamuntu yo. Oberengo funa nemitwala atano. Funa bako emira babidi. Nenda gamuntu zaabwe. Genda ku Simba Automotive. Obaba kuye kunamba ya abwe yesimu. Edizo musambu tano munana. Chikumia habili mbili. Chikumia habili mbili nyangu nyo. 0 7 5 8 12 12 obelenga ate omanya ebisingawo bebanafa ba Simba Automotives kale eriwenda genera video bizonto 11 bali kuuma mount purpose hall bakuletedde ekitambiro mu site jangu agira abana abalenzi abo n'omwana owobuwala bakuletedde abayimbi bonna ne bakomedia ni bonna eno yoshia comedy egenda okuggalawo omwaka etalabu wangako ejjudde okunyumira n'okusanyusa production teglab wangako buli kimu ky'amaanyi yona lenjoga kone sawa zoto nangamba baba eno tugenda jibategekera mugenda kujiwulira kale ku 2 VIP gena bere 5 genda birenga ate obawagira kale nginakuzomwezinga 3 December tugenda mu kikadde
mufune outfit seze za kabi tegenda kubera red carpet experience abayimbi line up nene nyo so muteke sente zamwe emtwalo 10 emtwala 3 no bukadde busatu bagenda funa chiwigi kino kya mama musenero mfune empale ya bere bottom na kagataka musenero Ningire wali should be dressed in a chikadde way. Ebwa mwe ya chikadde nyo. Pazi kati ata abakadde. Wabu mbale chito. Nenda. Nema mbi mtekaka sente. Mujie mchikadde ku Serena Hotel. Inakuzo mwezi nga satu. Omwezi ogwa December. Anda mukama. Kagenda kakubo mwano obu wala. Abadde chilelo. Omwano obu wala. Nze kenyini za kwebulirire nsonge eno. Omaitu ina betukula. Nga tutandise miyaka ejo kwaniwa awaluwe emyaka ebintu bigenda bikula no miyaka chao era bosebiri aya babwana muto miyaka 18 okudda wabu era baba sana kusiba waluwe ebintu yetukola emyaka jo tukako olina nayogera nawe nagambo no either oli mujega oba oli musiru nga bote bwolifa era mujega ye musiru Awaluwa mtu nga just tali experience. Tamanyi umanya. Ya, tamanyi umanya. Katimulimo mtu goa ndi dozi zanti ya manyi. Yani badaa manyi. Yani badaa chimanyi. Na yenga just ye nature buwati buwati. Tayagara kuchimanya. Buwati. Now, atu ina jine mia kejia mkochayo. Fugaya kugwayo gena na miti ngane mulia. Sabu, ochayo ina nebi tuwebi gamba. Me, you have to take me for lunch. Nga odi debi bintu bya amanyi nyo bine myaka je bino komako omusajja nga akwe mitwalo 10 odeyoko ne mulumiyo no zibala we babwa ten tono bala no bala obwe obo mutwalo mutwalo I'm not saying it nature omusajja okuwa abakyala kya butonde also sigama nti oba ngambe ki it's not kwetunda passe this is your boyfriend akutute ku lunch era zazo nizizo era wakubuza weekend eno mkwantukole chimane nyanganzo ntwale ko for ice cream mbere nyanganzo ko muchivulu cha Ed Kenzo mbere nyanganzo ko oina nizizo bine emyaka kwe bino koma okitegeera gwe evo yagala mugende oba mobalo babi kibyonna byonna bina byandibadde bina emyaka jibino koma nobunji bwabyo bikola often how for how like how often you do just boyfriend just having a fun ku Monday wabere band night or you know kuntu aleo ku Tuesday wabere bucket night you know kuntu aleo ile kwa bitu tukati rakwa na badem bizondo ku Friday nogano kuntu ala medi kenzo ku wabula ne msajja goyo wacho wanti koze you know so ebyo kampimire kuwa kusoma tu ino bikola the time we are the university chinele nyo no mwaka anga gumungu omazo vayo bwetu maloku bivako tudde ku kino anti kati awo ino ku upgrading echo balanga omusajja solo twalo mwala kati nganze kale bikome ku myaka if I am to senga biri mwesa tukwa biri mwebiri obere kati nge yo level ojivamu nti wotuka kubanga oyugira no musajja lunch to chakwe mazamu to chafu of no lubuto ola chips ne chicken kulo kwanga bakutse wali okusenga lusa kwechusa Kulo kuwanga bagulide ngato no jane mbano oyine myaka 28 onyimyanga gai oh my god we yagulide dog bagulide kwa 28 nga yatanika kwa 27 katali nago simu sanga anti nga yatanika kwa 27 anti ka bali we ngambi abajega nti ya abadde ya kalaba era ebintu abasajja babinyumye nyo nagamba mwana abadde manyi oba mukuru sabo yanga bagega baba just naive kati kati oba naive ate we buliwe tu wetuvu mbaba obukuletera ebizibu msajja natuka naga mangola bikabulungi nyonno munange ne wakajja amalo chips ne chikeni chips ne chikeni bitya kusanyusa okutwala ku auto nango labidanga obulambo buwedde yo oli myaka 28 msajja nga mnene no bade mayo mwala ategera so amani wakutunuliranga yo 28 years 29 ogena myaka 3 na yenga oyagala buluna kumugende out interest ebe jafirao because omuntu agana nyo mtu gwa gendo kola gana na ye ndagamo omusajja okola na ye bino ebaga mambuno omusajja akozele mukyala we siku jana ye kumasengere wano kola mkazi wa semo tali na tali awo bweru tamulinze but the ideas is all later gwe biche gwe chicho omongera ko chicho omugattako mu birowozo bye at 25 pressures omusajja zo omkazi zo subira eliyo omusajja nzo batazagalize zikusubirwa yes chicho center azirese no yoko mwana soko mpeko wano soko mpeko soke tugule yoko ka akanyama soke tugule yoko kubia tunyweko you know mulimo ebintu ebitajjanga ne wo byogero omuntu atunya wati chobola ngo omuntu dana tungamba bana iguni ngate yaze mukunkubia okitegera bobo tude abana bambali very lucky bafunya basajja abali na ku sente natula namugamba chicho andi agadde nkukolire ebisane singa sajja nechine chibuza chibuza nyunga
like really abera no kulugendo lugenda nakuwasa kalinaga mono mchocho kuberanga ewaka talina chakola before nga tetunagenda mu mbago ba mu mikolo chiche cho ndi agadde okukolere omwana omwala nasoka ayiwala ini yebintu omusajja oba omujemo 25 and below wandi badoloza kubintu yakutandikira uko ka business 25 and below tocha garment kati bobango msajja oyine nyumba jo waliobera mkalenga akujeyo ku nyumba ye mitwala 3 akutade ku nyumba ye mitwala 5 it is not the time okati okubanga kulukwango ina bakwano osoma apartments za kade 2.5 it's my 1.2 because ebita oh my god zwana wembera kasichagala kubera omkwano zimane ndangndoza oni fundi yako ku apartment ngasasura ajja kutunulira bwati so ebintu ebimbino kubaka emyaka webikoma kuba nno munne nafe bawala bannafe bajjeno ne babiyogera kati saa zino omwana omwala ali ku pressure iPhone 14 bakberry zisama salt zonazo nabazimazeyo nenga iyo bongo ba uliyagala iPhone 14 like as if as a luxury zandi zengo inako word we know what to say ngane a sim is not a need sinti no where simwe yakabintu obulamu kugendo tambulira but atego sango yajisaba taina ya deka business ngenchage namu kubira mwana tera konze sente zo kulia atene chirala abawala kati bino betuogera walwa jjo kugama anti bindaba kati mutee ku pressure government gula proti proti gena bera iye mugame mutee pressure kati zimbe nyumbe nyumbe gena kubira iye ne ate na kukaba yerebera mas pepe gendo kuyamba kumanya omusajja ali na future kubanga we mubanga yo 28 omusajja ali 35 nenga bisawa tava mu bala kitegeza nto ina future ya musajja kugenda kufuna so kakati ebintu ebino kutambula nawe mu bwongo bolansonga anti kikasenge jja gendo kuyamba kumanya omuntu omuntu fagendo kugasambula mubo so the more you avoid them chiget ogenda kumalizo malembe bantu bomali mazemya ka 15 mu relationship nenga buli omwa abera wowe so walwe ebyo wachi bino kusigala mu bwongo bo chabalanga bayomba nnyo wamalira obudde wamalira obudde agendo abange yebase after 10 years naga oh my god wanono obudde bwange mu maze wano for 5 years obadde no muntu nasula kuto omanyi yesu asije bitagala na dala because for our own comfort racho jewanga to nkubide sim but for 5 years olino mu mulamu bwo muntu mara mu kubira sim mu mugama anti ngenda kujewo ewo chegeza anti kakati oyinza okusigalanga muwale yorgenze iPhone njifuna buli kimu nkifuna naye ekibuzo ono gwoli naye omulabanga bawo obo inaye gwatereka kwa baba sasa batereka abakyala atuka nakumanya mbuno olichidomola natandiko kutwalira one mujikuba pate ne mugena mbuli kivulu ne mugunywa yenga atereka niyo aliyeli omwana ategera obusente gwazi teresa amayumba yagagina naga supervisinga nakola chi kwanga batono nya basajja ngo mukazi ogena muteka omusajja mukazi agena kuteka musente ne omusajja byayagala bale mekunzi bintu ku site naye kubaga mati akati omanyi abasajja aba site bansabe insawu za cement 10 nenda banga abagalo okunzi ba osorogena no sibayo ani nze abo mbaso banze byabazimbi mbi nze sibe mbazimbi ale nga kwata bwana bugalo friend bubera akati osobola okola bani yes kama mani kangane kasiba ku nyuma akajizimba kati nagwa bwe tino oje tuno erunga mana ye omuliro gogoli kana kazimbe nyumba yako no jikateka oshitegera nemtandiko kubenduru so bobango chali muwala muto bako byokola ebijja mweje emyaka ate nawe bwokula tokiriza kujukiza bujukiza myaka something biino kujja wadde bujitema nenge kala mujukire myaka jo mchalo ba mama ke kama wakati mu ntambuza yo mukwano gwa mwe kati ulibiza kama kalero mu program sumulula wana ku BBS Terefina eyafe